Omusamize era omukulembeze w'abennono Ssaabakabona Jjumba yajjawo wano ate muganda wange. Ab'ebyobufuzi bajja, NUP, Movement, Jeema, bonna tubaaniriza. Abakatuliki bajjudde wano, ensi n'ensi ejjudde wano, abasiraamu bajjudde wano. Era wamma mbagamba mwenna, buli omu mu ddiini yo, oba oli musamize, oba oli mukatuliki, oba oli muprotestanti, oba oli mulokole, naye nga tolinga bano abo be muwulidde abo, ng'omutima gwo guli mu Katonda, oba oli mu Seventh Day, Musumba Ssennyonjo omuganda wo era nkwaniriza. Mujje mu kkanisa, mujje abalina embeera zonna, Katonda abaaniriza. Ate n'ekisembayo ku nsonga eyo, munansana ekkanisa ava mu busibe yokka yesoose okwaniriza abasamize. Ki kye mutamanyi abalabi? Yesoose okwaniriza abasamize. At least nze nabayitanga bagenyi babeere wasabe, naye ate waliwo n'abamu nga babayita ne babawa ne sente ne batuula ne ku bituuti. So si kipya nnyo. Era nammwe abasamize abali eyo mwenna mbayita mujje eri Katonda ow'abaddugavu, kubanga ffe wano twagala abantu mwenna.